Kyova nga omukulembeze ava wano, anti omukulembeze ava wano n'agenda e Bugiri mu kifo ky'okufokasinga ku kampeyini ye, n'afokasinga ku basaja. Because baagala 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 numbers mu parliament, kuba numbers bwe zeeyongera obungi, n'ensimbi bwe zikola ki. Ati kakati yeyo programu, kati yeyo focus. Twagala more MPs to get more money. So naye nga ffe bwe twatandikira IPOD, ekyensimbi tekyalimu. It was not a fact at all. Kino ekyensimbi kyakajja about 10 years back, okitegeera, or even less, okitegeera? So n'olwekyo ekyo nakyo njagadde abantu bakole ki, bakitegeere. N'olwekyo bwe tuba twogera ku IPOD, sitwogera ku kintu ajja kukibuuza, sitwogera ku kintu mwami Museveni kyeyaleeta wano. If Mr Museveni, singa mwami Museveni yali ayina his way, eh? Yali agoba wano IPOD if he had his way, okitegeera? Fo twagikuumira wano. So nze sisobola kuva mu IPOD. Mwoli. Ate sisobola kugaana kumiitinga mu IPOD, ate sisobola kugaana kumiitinga mu IPOD, ate sisobola kugaana kumiitinga mu IPOD. Twali bali wano, naye kambogereko nga tutuula mu programs za IPOD zonna eziteekateeka lwe tunasisinkana mu summit, ne bagamba ffe tujja kusisinkana n'oyo atulugunya abantu. Naye gwani yakugamba nti IPOD ya Museveni, ng'amaze okuwa history nti n'okugirwanyisa yakola ki, yagirwanyisa nga tayagala ebeerewo? But above all, njagala abantu bawe respect ebintu bibiri. Omuntu asazeewo okubeera mu IPOD bamuwe respect, n'asazeewo obutabeeramu naye bakole ki? So si kuvoola. Ah, togezaako kuvoola, kuba abagireeta wano, eh, bo bakugamba kuba MOU gye twasayininga nabo be batuyambako okugikola, baleeta template okuva mu nsi ziri endala. Eh, naye ate yo zo zakola, kuba Ghana ne Malawi, Malawi si bakakyusa bukulembeze? Kituufu. E Ghana omanye ebibadde bibeerayo. Ozo olabye abantu bwe basiruwala ssente, baagala ba MP beeyongere mu kibiina, bo beefunire akasente. Nga tuvuddeko kaawo katono, ate ye Kato Lubwama ayogeredde Bobi Wine, yamwogeredde bikambwe bulala. Amugambye nti ye ne banne baagala kubeera nga akasente bakalya bokka, tebaagala kuwa ku bannaabwe. Oba okitegeera nti ekibiina kya NUP kikozi kya ssente. Kati lyasooka azzeeyo nazo ziyazze mu IPOD. Ate za IPOD bazifuna. Miliyoni Anti bagamba bazire buli kintu kyonna, bagamba nazo tebazaagala. Representation, ebibiina ebiri Sebo, ze sente nazo tebazaagala. Kyogamba Agambe naye ne akati principal Bobi zeye Wine za IPOD. Bobi Wine yeefuula mbu agenda kuzizira, ate n'azikuba eka ewuwe babbi ne Lubongoya, waliwo n'akasajja ako Ssenyonyi. Ssenyonyi ye yali azaagundi zino ez'aba ab'entebe abakolera ekisolo ky'entebe babayita Civil aviation? Civil aviation, bambu akawumbi ke kali abeye n'akali era n'atuula. Yazirira wamukosase. Yazirira mukosase. Naye abaana abo. Baveeko ate bo aba NUP, eno bizinensi yaabwe. Era abaana bonna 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 aba NUP, abasinga aba NUP agandi katuwe bale kutugambira ku Bobi Wine, yayagala okulya, tayagala ffe tulye. Lwaki yalya biliyoni 6 ffe nga tatuwaddeeko wadde n'ennusu? Naye abantu Ate bano ffe tusobola. Bantu bano baleka tebaagala kulya, wabagamba nti tulye ffenna. Obulamu bw'ensi buli mu kulya. Era nze kyenzikatiriza ku nsi, bw'oba federo ne gavumenti, gavumenti kitegeeza kulya. Kati ffe twagala Bobi Wine atusiruwalireko, atusiruwaze muye tayagala kulya, ajja ku democracy. Democracy owaawa? Kati wano ziyafunye ez'ebisiyaga zijja mpitirivu. Abaana bagamba no omusajja afuna sente tatuwaako, ate ffe be bakuba. Abavubuka bakedde ewange kumpi 20. Baagala ku Era ogenda kulaba, kati ogenda kulaba ekigenda okubeera mu NUP. Batwale mu Solidar. Solidar ebyo ebiralya. Iyi. Ebyo byasamu bitwale mu Solidar yange, bijandika gyonona nabyo. Oba naawe ekibiina wawamba kiwambe nga Kibalama bw'ayagala okweddiza NUP. Aye agimaze, NUP yagimaze. Kubanga ye ayagala kugyeddiza. Nanti omanyi ekijagala omugyeddiza, entebe ya biliyoni zino 6. Kibalama agamba nti biliyoni 6 zemufuna muyinza mutya okuzifuna ng'ekibiina, ekibiina kyange Ne mutampaako wadde n'ekikumi ne muzirya babbi. Lubongo bannanze era saagala kwefaanako ng'abantu balala babafitina. Eh. Baana mmwe mweriire ssente zammwe kubanga eggwanga lyabajjamu dda obwesigwa, temukyalina kintu kyona kyona kye mugenda kukikolera. Bulinganga embwa enkoli Iyi naye enkolya buno bubwa obukolya babanupu kati webafaanana. Struggle, struggle olwo bagivuddemu, bagitunzeeyo struggle. Bagitunda nga batandika. Ng'ate nkuggyeeko katono awo, ye Lil Pazo avuddeyo n'agamba nti kampeyini z'ennaku zino oba kampeyini z'omulundi guno aa tezibadde nga ez'edda. Ez'edda zaalimu ko ttiyagaasi, naye ate zino zo tewaliwo kadde ka ttiyagaasi akayinza okukubwa ku bantu mbu ne babeera nga batrendinga. Kamukuwe naye ate obeere ng'omuwulirirako. TV z'ensi yonna tezitwogerako, CNN tennatwogerako, yadde Al Jazeera, yadde BBC ey'e London, kubanga wakikoze okigenderedde. Lwaki oba totukubamu tear gas akalulu ne tutrendinga? What is your intention? Lwaki totukubamuko ku miggo naye totukuba ku ssaabiro? Abaana ba absfc bagambe bakube kabina okitegeera. Omanyi abo abaana waakiri mutukubekubeko kabina, mutuwewenyula emiggo mu mugongo, tutrendinge. Tubeera tutya nga tugenda mu kalulu kano nga tekaliimu bbugumu? Oli musajja muzibu nnyo Museveni. Ne tubeeranga ku Uganda gye tumanyi nti buli lwe wabaawo akalulu bannabyabufuzi babakwata abakuvuganya, ku mulundi guno n'obeera nga tonnakwatayo yadde n'omu. Ne tubeera nga tukuwa omusolo gwaffe oti okuba tear gas. Uganda yatuuka etya okuba nga erina akalulu kalinga ak'ebungereza? No tear gas, no kibooko, eh? Ne tubeera mu kalulu nga tulinga abali mu kufiirwa. Uganda yatuuka ddi ku level eyo? And what is your intention? Embeera yeeyo so far gye nsobodde okubeera nga nkuwa yeeriwo. Oyinza gyogerako otya mu comment section? Nkusaba obeere ng'olikinga video sako n'okusubscribinga bw'oba nga oli mupya.